banange nebaza Katonda. Omanyi waliwo esala gyotera okusaba. Nze omanyi oli musumba wange. So waliwo esala gyotera otusabira. I'm grateful and humbled. Omanyi nti abasumba bangi bakyala baabwe tebabamanyi nga abasumba baabwe. Mbyawula. Omwami wange n'omusumba wange balala. Kubanga omwami wange asobola okukola ensobi ewaka. Bw'aba ku kituuti nendaba ensobi ze yakoze ewaka, mba sigenda funa njiri. Ku kituuti musumba wo? Ne bw'aba yakoze ensobi ewaka, bw'aba wali ku muzindaalo oyo musumba. Era bw'agamba musituke mukube engalo nsituka. So, naye, ky'ova olaba ku kyaki mpaayo ekiweebwayo n'ekimu eky'ekkumi, ndi mu kyaki siri mu maka. Nakulira mu makanisa nga abakyala asumba tebawaayo ssente. Naye buuza kanisa zino si zaabwe. Aba n'omusumba we era bayita mmanju we bati n'agenda wa pastor namugamba. Naye kimanyi abamu bawa ebiweebwayo babiwa abasumba b'ebweru online. Bawaayo. Ekitegeeza alina omusumba we online. Kaakati ekimu ku by'osomeseza olwaleero is that distinction, the difference, how to distinguish that two. The pastor and the husband. Bianja ulonyo. Nti omwami asobola okukola ensobi ng'omwami ewaka. Kubanga muntu. Kubanga muntu ne muyomba. Naye ku kituuti Katonda yamukozesa. Era kyangu nnyo okumisinga out ku kigambo kya Mukama ng'olaba mwami wo. Ekirala kye nalaba, nange nnyina experience olaba sigikubuuliranga. Kyangu nnyo okubeera misinterpreted ku kituuti ng'omwami. Ng'omusumba. Oli n'awulira ng'omwami kati mu kifo kya society okugitereeza. Omusajja n'atuuka ekiseera nga emikono n'amagulu misibe. Kubanga buli kyagenda okwogera. Omukazi agenda kuloza nti lutalo lw'awaka. Mufukamirangako nga mubuuza omusajja aweebwa ekitiibwa. Laba Saala bwe yagambanga nti Mukama wange. Service neggwa. N'osanga olutaleko olw'amaanyi. Sikuyita mukamawo. Ate omanyanga agambye omusumba oyo ambuulire nkyuse ku mpisa. Naye ate kati ate bali abeeri bakyuka naye ng'eka lutalo. Olw'okuba nti abakyala bangi tebaawula baami baabwe n'abasumba. Obusumba calling tebajaawula na maka na leadership eyo. Yeah. Katonda asobola oyita omwami okufuuka omusumba. Abaana bwe boogera ku balalulalu nga Bayibuli bw'esomesa temukkiriza baana bammwe kubeera balalulalu n'oddeyo eka ng'omukazi ali mu lutalo ebintu by'amaka obiteeka ku kituuti. So ng'ate eriyo omuzadde afunyeemu era agenda kuhandulinga abaana be in a Christian manner abayigiriza ekyokkola naye ne weekanga nga tosobola kutaasa maka olw'okuba n'omusiru addira buli message n'agitunuza mu maka ge. Katonda asobola okukozesa omusumba ng'ajja kiri ewaka nkikkiriza. Nga gwe bakyogerako bw'oba olaba nga boogera ku ggwe weekyekinge lwaki? Bw'aba omwami wo takyasobola kwogera naawe nga kiyina yita ku kituuti oliko ekizibu. Nti takyalina space w'ayogera naawe. Waliyo omuntu gwe bagamba nti asobola okugunjulwa simigo. Rebuke. Nti osobola okujja n'ogaana naye mukyala nga ewaka si wayonjo. Bw'aba takyasobola kigamba weekebere. Era nze ndowooza bw'aba omukazi akitutte bw'atyo weebuuze lwaki omwami wange takyasobola kiŋŋamba. Kubanga yateeka okuba mukwano gw'asooka. Exactly. Era yateeka okuba nga akubuulira. So gw'olowooza ali ku ggwe weekebere. Ate era bw'aba ali ku ggwe then enjiri yiyo.